Ofiisi ya Kabaka wa Buganda, twegatta n'abantu baffe bonna okukungubagira Hajji Kyanjo n'okumusiima olw'obukulembeze obulungi bwe yayolesa mu bisanja ebibiri bye yamala mu Paalamenti ng'akiikirira Makindye West. Tujjukira bulungi obuwagizi bwe ku nsonga z'Obwakabaka n'endala zonna ezaali zikwata ku nkulaakulana y'abantu baffe. Yali tasakaasagana wadde okuva ku miramwa. Yali muteesa omukkakkamu era omuntu mulamu. Abadde kyakulabirako kirungi, tumusaaliddwa. Twebaza abo bonna abamujjanjabye n'okumulabirira mu kiseera ekiwanvu ky'amaze nga mukosefu. Twebaza Allah olw'obulamu bwe wamu n'emirimu emirungi gyonna gye yamukozesa. Allah abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo ekirungi. Nassaako omukono Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri, Kabaka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.